Aboluganda mukama yebazibwe kyasanyu nnyo nate olunaku luno olwaleero ng'endagaano yaffe bweri nti lunaku lwa Sande essaawa bweziti tuba tumaze okutuuka wano mu studio za Gugude TV okutuusaako pulogulaamu yaffe enganzi okumanya g'emaanyi. Twagala okudda muno okubeebaza kuba mukola kya muwendo nnyo nti lunaku lwa Sande obudde obulinga buno mwerese ebirala byonna ne mutuula ku ntebe zammwe oba wonna we musobodde okubeera ne mula pulogulaamu yaffe n'enganzi okumanya g'emaanyi. Mukama yeebazibwe olw'ensonga eyo. Olunaku lwaleero nno omwanjuzi siri mulala omukadde bwogi Paulo okuva ku Gayaza Revolution Center Church wali e Kabanyoro ekulemberwa omulabizi oba James Kakande eyateredde dda mu studio za Gude TV otuusaako pulogulaamu yaffe eno okumanya g'emaanyi. Omulabizi nga tannaba kujjira ddala munzikirize ensooke nsaasire baganda baffe bonna abayita mu mbeera etali nnyangu ekyamazima ddala obudde si bulungi ennaku zino naye wakati mu byonna tukkiriza Mukama nti Katonda yatubedde era yajjo tubeera era yajjo tusomosa. Njagala okusanyukirako abo abatuuse ku buwanguzi obw'enjawulo nti abadde Mukama tugende mu maaso n'okumwebaza n'okumusanyukiranga. Nga sinaba kugenda wala musoke mulio ku ddoboozi ly'omulabizi oba James Kakande eyateedida mu studio za Gude TV n'oluvannyuma tunaagenda mu maaso. Omulabirizi awooli nkulamusizza ensi ekulindiridde okulya ku ddoboozi lyo. Mukama waffe Yesu yeebazibwe abaagalwa, twagala okwebaza Katonda atukuumye mu kiseera kino ekizibu ekirimu okwewanika emitima okutya n'okweraliikira. Njagala okwebaza Katonda mikwano abatukuumidde yonna gye muli ate era n'okusigalanga mukyatambula wamu naffe puroguraamu eno okumanya g'emaanyi. Baleetera okulamusa okuva eri ekkanisa yaffe eya Life Christian Center Gayaza ate era n'okuva eri amaka gange. Naffe Mukama atukuumiddeyo mu lockdown. Amina. Mukama atukuumiddeyo era nga tukola byonna ebitulagirwa olw'okusobola okwekuuma nga tuli balamu. Nasibo ne bannyabo Katonda mulungi ate era Katonda mu buli kyonna kyakola asigalanga Katonda. Njagala okusaasira abafunye ebizibu mu kiseera kino ate era abalwadde nammwe Mukama tusaba agolola omukono gwo ogw'ekisa okubawonya. Basibo ne bannyabo nava wano ku mulundi guli nga ntegeeza tugenda kwongera okuyiga ku ebyo kuba twayiga ku mulundi guli nti Yesu amala okuzuukira yamala ennaku 40. Ennaku 40 gano ng'ali ku nsi yandibadde agenzi kubanga singa kwali kufaana kuzukira agenda mu ggulu yandibadde agenzi. Naye waliwo ekyamusigaza, ekyamusigaza twasoma juzi mu Luka esula ey'24 kuva ku lunyobaana mwennya nti n'ayitiramu batume n'abayigirizwa be ebyo byonna ebyamuwandiikwako okuva mu biwandiiko bya Musa, okuva mu biwandiiko bya bannabbi ate era n'okuva mu biwandiiko ebya Zabbuli. Yesu tugenda okwetegereza nga Bayibuli yonna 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 engero ebifaananyi abantu abamu abaalondebwa okubeera nga boogerwako nnyo mu Bayibuli bonna baali balina kye baali basonga kukujja kwa Mukama waffe Yesu. Omuntu yenna bw'aba asoma Bayibuli ng'anaagitegeera obulungi ennyo ekikulaga nti otandise ogitegeera kwe kuzuula Yesu mu buli w'osoma mu buli kyawandiikibwa ekyo. Yesu ye object ate era ye subject wa Bayibuli. Bw'oba osoma Bayibuli olina okuzuula Yesu okuva mu luberyeberye. Bw'oba tonnaba kumuzuula nga gw'olaba birala oba tonnaba kubitegeera okubikkulirwa kwa Katonda kwe yatandika okunnyonnyola eri obulamu bw'abaana b'abantu. Bayibuli eno is God's story. Story tukiyite ki? Katonda kyannyonnyola abantu from his standpoint. Katonda yatubuulira. Kunnyonnyola kwa Katonda. Nga nze bwe nnyinza okujja ne nkubuulira ebi ewaffe gye nnakulira. Kakati ne Katonda atubuulira. Nga mu byatubuulira atubuulira ebyasooka okubaawo bye tubisanga mu kitabo eky'oluberyeberye. Najja nga atubuulira era tutandika n'otunnyonnyola nti ye bwe yatonda ebintu byonna, ebintu byonna yabitonda nga birungi n'awummula nga biki? Nga birungi.
Echinan chitubu ulira tuchitegere. Ntebi ntunga webili olwale rusiwe biyari. Weyabi tonda. Mukusoka ya tonde bintuyo nanga birunji. Ngabiyo nabirunji. Bitabuka butabusi. Bitabuka kichona chona chitubu ulira. Echiava kwa kutabuka kwebintu. Akati katonda tatu koze bubi. Kubanga teyasirika. Bwebi atabuka. Teyasirika. Yani tusirikiride. Nitutandika kuwa mantango mzibe. Nituwebuza okulwala kwa vawa. Yenu wachaba ntubafa. Yibichi. Bichi. Ebuzo biyandi bade binji. Neka tonda ya vayo mumukwano munji. Natandika kujanga atubikulira. Natubikulira. Mwaya tonda ebintu byonanga birunji. Natubikulira. Echaba kwa kuononeka kwebintu. Tiyakoma kwecho choka. Natandika tubikulira. Enteka teka jalina okutere zebya yononeka. Akati no, enteka teka ya katonda yokutere zebya yononeka. Mundagani inkande katonda ya soka na aji concealinga, na aji kweka. Usiku jikuweka mbukendele vwabula kujibika kali mkose chigambo kukweka. Ya soka na aji kako. Neia chibika. Ajenga agenda chizingulu lango mzingo guomu keka. Bajajyo banyi bazingomke. Aha. Akati okubikulirwa kakatonda kujja kwebikula ngomkeka. Ajaba ako byabikula. Yesu amala okuzukira azaya abatume n'abalaga omukeeka gwa Katonda bwe gwagenda gukola ki? Bwe gugenda kwezingulula okutuuka ku ye. Era Bayibuli gambye mu Luka esura y'abiri mu ennya nti n'abagula amagezi gaabwe bategeere ebyawandiikibwa. Era ku mulundi guli twatandika okumanya biki ebyo ye bye yali ababikulira. Kubanga naffe twagadde okubimanya. Biki bye yali abayisi abayisaamu abannyonnyole nti tolaba wano kino kyali kyogera ku nze. Tolaba wano kino kyali kyogera ku nze. Tolaba wano kino kyali kyogera ku nze. Abatume bagenda okuva mu nnaku 40 wammanga bamatiridde ddala nti Yesu ye Masiya. Ngabazingululidde omukeeka nga tewakyali kikweke nga tewakyali kibikke basebo ne banyabo endagaano enkadde evvuunulwa endagaano empya in other words abatume baatuwandiikira ebyo bye baabikkulirwa Yesu bye yababikkulira mu nnaku 40. Tugambe nti ekitategeerekese mu ndagaano enkadde. Jangu mu ndagaano empya. Endagaano empya yevvuunula enkadde. Yevvuunula enkadde. Era tuyinza okugamba nti n'endagaano empya eri mu ndagaano enkadde ng'ekwekeddwa. Tutegedde bulungi. Endagaano empya eri mu ndagaano enkadde ng'ekwekeddwa. Akati endagaano enkadde. Egeena nayo n'ezingululwa n'ebikkulwa mu ndagaano enkadde. N'olwekyo njagala twatandika okugamba nti tusooke tusome ku lusiisira lwa Katonda. Kubanga tewaliwo kigambo kikulu nnyo Katonda yatandika n'eggwanga lya Isirayiri. Abaana ba Isirayiri bwe baali nga bavudde mu ddungu, nga bavudde mu Misiri, nga bamaze okusomoka ennyanja, baava mu kitundu ekiyitibwa eddungu ly'e Sini ne bagenda e Refidimu. Awo basanga nga tewali mazzi. Bamala okuvaawo batambula ne bagenda ku lusozi Sinaayi. Katonda ku lusozi Sinaayi, abantu bano baalwawo nnyo ku lusozi Sinaayi. Naye ng'alina by'ayagala okusooka kusimba essira ku bulamu bw'abantu bano. Basiba ne banyabo ku lusozi Sinaayi Katonda yawa abaana ba Isirayiri amateeka 10. Ago sige mateeka gokka ge yabawa. Yabawa n'amateeka ag'obufuzi, civil laws, agoga n'abafuga. N'abawa n'amateeka aga seremoni eby'engeri gye baneeyisaamu n'engeri. Naye mu bintu ebikulu ennyo Katonda byawa Musa ku lusozi ng'amuwadde ebipande by'amateeka. Yamuwa ne pulaani ey'okuzimba olusiisira. Yamuwa enteekateeka. Yamugamba nti ogenda mu bantu abo okunzimbira olusiisira. Basiba ne banyabo tugenda kutandika okusoma okuva mu kuva essula eya 25. Kuva 25 okutuukira ddala ku 3 nga mulumu ebyonna byonna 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 binnyonnyola Katonda enteekateeka. Ojja kusangamuko n'engeri Katonda gy'ateeseteese
abakabona engeri gye banaayambalamu nebyebanayambala ebyona tujja kubyogerako ebyambalo byabakabona byali lwaki biteekwa kuba bwe bityo era lwaki bayambala kale ezo byona tujja kubyogerako sobole okunnyonnyoka biki Yesu byali abulira abasajja bano mu nnaku 40 basebo ne bannyabo essula ya 25 okuva Bayibuli egambye olunyiriri olw'omunaana nti munsonyiwe nja kuba nsoma mu luzungu naye nja kubiza mu Luganda. They have made a sanctuary for me and I will dwell among them. Nti bagamba abantu bonna botuva ku lusolo kunyolosoka n'agamba nti gamba abantu baleete ebiweebwayo okusinziira ku kwagala kwabwe. Echi ya chiba wedembe ya. Hey, ya gata, chigenda kubacha kukaka. Sichi sali. Ama kuluge chigambo chino, kitani kawechiti. Nti katigameti, the Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering for me from everyone whose heart prompts them to give. Tweja kufunira, echiwewayo kuveri uliomu, omutima gwenga wekumwaga zoku waya. Ama kuluge chigambo chino. Okujja mu nkolagana ne Katonda. Katonda tagenda kweka kako. Naye ng'omutima gwo gukusaliddewo. Wulira, Katonda atandise n'ensonga. Nti lunyiri olw'omunaana mugambye nti bwe minabyo bwe nabye munaakuŋŋaanya abantu bankolere ekisulo oba olusiisira ntuule mu makkati gaabwe. Katonda anoonya okutuula mu bantu naye tagenda kukozesa maanyi ge newankubadde agalina. Tagenda kukozesa buyinza bwe newankubadde abulina. Abantu emitima gyabwe girina okukkaanya. Tagenda kubeeka kaatikako wadde asobola. Bizaayo mu Bayibuli mu ndagaano ebya Yesu n'agamba nti laba ndi ku luggi lw'omutima gw'onkonkona. Bw'ononzigulira n'ayingira. Katonda ayinza okusaba. Ate ng'alina n'obusobozi obuyingira nga togguddewo. Olina obusobozi obutoberawo. Nga toguddewo yali tomeddewo n'ayingirawo n'akyusakyusa buli kintu naye agambye laba ndi ku luggi lw'omutima gw'onkola ki nkonkona nawana agambye nti abantu bagambe baweeyo nga bwe baagala ebintu bino ebyokuweereza Katonda obyo byokwagala Katonda si byakukaka muntu lwaki Katonda kino kyakoze kubanga ku lubereberye Katonda bwe yatonda omuntu yamuwa eddembe ery'okusalawo. Era Adamu wasalawo n'ayonoona kwali kusalawo kwe. N'okutuusa olunaku lwaleero Katonda akyassaamu ekitiibwa okusalawo kw'abantu. Kati abagambye njagala okutuula mu makkati gammwe. Naye olusiisira mwe mugenda oddunkolera. In other words, mwe mugenda okunzikiriza. You're going to permit me. Mwe mugenda okusalawo okunzikiriza. Eha, munkolere olusiisira ntuule mu bulamu bwammwe, ntuule mu makati gammwe. Tugende maaso. Agambye nti ku lunyo lw'omunaana olw'omwenda, make this tabernacle and all its furnishings exactly like the pattern I will show you. Nti olusiisira ogenda duzimba okusinziira ku ngeri gye nnaakulaga. Budde bujja kutuba njala mbaddegezeko nsambyesambyeko kubanga ebintu bino bingi. Jagala basebo ne banyabo bategeeza nti olusiisira olwazimbibwa lwali ekifaananyi ekiraga Katonda ze okutuula mu bantu be. Olusiisira lwali lulaga kaali kabonero akalaga Katonda azze okutuula mu bantu be. Katonda yayagala okutuula mu bantu be okusooka byonna nga kabaka waabwe omufuzi waabwe. Kituufu. Ekyokubiri ng'omukuumi waabwe. Ekyokusatu ng'omulokozi waabwe. Bino byonna yayagala abibalage balina okumuzimbira. Olusiisira luno ng'ambye it was made by voluntary offering. Si byakukaka. Kweyagalira kusalawo. Kweyagalira. N'ekkanisa egenda mu ggulu ejjamu abantu abaasalawo bokka okulokoka. Saabakake. Ale si byansikirano. Okiwulidde bulungi? Si byansikirano ni jjajja wange yasabiranga wano nange we nsabira kitegeeza ajja genda nedda.
gwe mutima gwo gulino okusalawo jajjange yali murokole aha kitange yali murokole kyecho byabutojja kutandika ganti bageda dabajja kumpolereza nedda ebyo kugende eri bibyo agambye tolusisira no runakolebwa voluntary offering ekyala katonda okutula mu makati gaabwe yayagala okubalaga bakirizent ye katonda wabwe kyo kimu bakirizent ye mukumi wabwe chakubiri bakirizeni mulokozi ye yabalokole okubajja mu buddu munsi yawa ye misiri basobole banyabo katonda kimu ku bintu byakola anoonye ebintu bino tubikirize okiriza nti katonda ye katonda o kubanga edda wetu asuma nkatekisi mba tugambanga ntino gamba nti ani yakola katonda ye yankola katonda ye yankola kutandikira katekisi kutandikira ani yakola katonda ye yankola kubanga abantu abamu bayinza kubabaga nedda zenava mu ichima omulala ayinza okugamba nti nedda nze ku lusozi luli kwensibuka kakati tulina okwo abantu abamu abateekwa okubeera nga bakimanyi okuva ku ntandikwa y'ebintu byonna nti katonda ali central wakati mu bulamu bwabwe ebintu byonna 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 bigenda kwetoloolera ku katonda oyo ali mu makati gaabwe y'abalokodde okubajja mu buddu y'agenda okubaliisa y'abaliisa emmaana okuva mu ggulu y'abajjidde amazzi mu lwazi y'alabirira obulamu bwabwe y'agenda obalwanira ettala abantu bano bagenda okugambibwa okuzimba olusiisira baali bamaze okulwana olutalo n'abaamerici kitegeeza katonda yali abalaze nti ne mu ntalo nga zize ŋŋenda kubalwanira kati nayagala kuzimbira olusiisira atule mu makati gaabwe olusiisira luno lwayitibwanga tabernacle of reunion or a tabernacle of meeting lwayitibwanga olusiisira olw'okutabagana olw'okusisinkana katonda abantu bonna wano we baamulabiranga era bayibuli egambye nti mu kiseera ekyo bwekira ekitiibwa kye bwe kyakkanga ku lusiisira abaana ba isirayiri bonna ne bavunama okumusinza musa n'ayoka agenda mu lusiisira okuwulira katonda kyamugamba akikomezeewo eri abaana ba isirayiri kituufu basebo ne bannyabo olusiisira luno kyalunnyonnyola it was a place where the presence of God was manifested kyali ekifo okulabika oba okubaawo kwa katonda kwe kwalabisibwanga mu ngeri etabuusika busika kwalinga okulabisizaamu ekitiibwa n'amaanyi ga katonda kulabisa ekitiibwa n'amaanyi ga katonda nga olusiisira luno telubuusika busika nti katonda waali era ebimu ku bigambo yesu yayogera yagamba nti naye mwandinzikiriza nti kitanga ali mu nze nange ndi mu ye kubanga ebintu ebimu bye yakola byali tebibuusika buusika okukakasa nti ddala yali katonda atudde mu ffe bayibuli egamba mubebulaniya essula esooka olunyiri olusooka okutuwa kulwokusatu negamba nti katonda yayogera naffe mu ngeri nyingi nnyo mu mirembe egyasooka yayogera naffe okuyita mu bannabbi yayogera naffe okuyita mu mateeka ti naye mu nnaku zino ez'oluvannyuma ayogedde naffe ng'ayita mu mwana gwe yassaawo okubeera okumasamasa okw'ekitiibwa kye era omukiikirize ddala ow'embala ye naye kuba nabbi teyayogera bwatyo mukiwide nabbi baayogeranga mu bitundutundu mu bigambo n'ebifaananyi nti naye mu nnaku zino ez'oluvannyuma katonda ayogedde naffe mu ngeri etabuusikabuusika ng'ayogera naffe mu mwana kitegeeza nti yayogera naffe mu ngeri esukka ku biri ebyabannabbi esukka ku bannabbi era obwaga nti nabbi yeese tumugaana naye waliwo eddoboozi eryayogera waliwo engeri endala katonda gye yayogera gye tuli esukka ku bannabbi kituufu esukka ne ku musa esukka ku ngeri zonna z'oyinza okulowoozaako y'engeri ey'omwana nti ono yamussaawo okubeera okumasamasa the radiance of his glory tiyejja okuba okumasamasa okw'ekitiibwa kye nti ateera ekyokubiri okubeera the exact representation of his being nti bwoba oyagala okulaba katonda
tunula kumwana bobo yagalo okutegera katonda toli nyalusozi genda kulingiza yajja je tuli yakola ki yajja je tuli ngaise mu mwana yajja je tuli okuyita mu mwana era Yesu ayogera ebigambo bino naagamba mu Yokane sura 14 olunyiro lumenana ngadda mu Filipo namugamba nti Filipo mbadde namwe myaka gino gyonna temuntegeranga naga ntokimanyi ng'alabye kunze abalabye kutata ng'alabye kutata kubanga tata ali munze nange ndi muye tuli omu kicho oh my katinerecho basaba nebanyabo ebifaananyi bino katonda kanga mu buli kiseera nakakulusiisira luno okumasamasa kwe ne kulabika Musa n'ayingira mu lusiisira naawulira Katonda byamugamba n'akomawo ng'amaaso ge gamasamasa abantu ne badduka Kamusa n'atandika okuteeka kakakaaya ekitiibwa kiri kireme okulabika bwe kigenda kisebengerera okumuvaako naye wulira basebo ne bannyabo olusiisira luno lwategekebwa Katonda alabise ekitiibwa kye mu makkati g'abaana b'abantu naye nga waliwo ebintu ebikulu ennyo ebyali mu lusiisira luno bye njagala atutegeere olusiisira lwalaga lwaweebwa Musa luzimbibwe okusinziira ku pulaani Katonda gy'amuwadde naye pulaani eno tugenda kutandika ogitambulemuka buli kantu akaalimu twetegereze yali etegeeza kyero lwaki Mukama yamukuutira nnyo nti pulaani eno erina okuzimbibwa okusinziira ku kyamulaze okusooka byonna kitegeeza nti pulaani teyali humanly conjured siyali teyayiyizibwa muntu teyayiyizibwa Musa teyayiyizibwa muntu kiki kye tuyiga wano nti engeri z'abantu si mwe muli obulokozi damwe kintu ekyo musumba okiwidde bulungi kiddemu ekyo engeri z'abantu gano gayita amadiini n'enkola ez'abantu simu emuli obulokozi wabula obulokozi bugenda kuba mu ngeri ya Katonda ye pulaani eri Katonda gyawa Musa yali gyagamba Musa n'amugamba nti you will build it according to the plan I'll show you ojja gizimba olusiisira ogenda duzimba okusinziira ku pulaani gye nkuwadde si pulaani gwe gy'oyiyiza n'ekibiina kyo oba gye mugunjiza kubanga ku nsi abantu baali bagunjiza ebintu bingi ne kakano weebiri ate Katonda alina enteekateeka gyeyali yaalina egenda okureflectinga his plan of salvation and also enteekateeka ya Katonda ey'obulokozi basebo ne bannyabo n'ekintu kye njagala weetegereze olusiisira luno lwali Sunday ejja wetunaba tukomyewo tugenda kuleeta ebifaananyi ebyokubalaga olusiisira ka muleke olwaliro ntambulemuko nga ngenda nokola katundu ko katundu then bwe tunaakomawo ku Sunday tutandika okulaba ebifaananyi bino otandika okutegeerera ddala kiki kye twogerako olusiisira luno lwazimbibwa akati gwali eyo kankulage nti ekitabo kyange kino nga bwe nkikutte bwe nti lwe lusiisira eno gye ndi yeri geeti egenda okuyingira mu lusiisira akati olusiisira luno nga luyingirwamu lwalingako olugoye lusiisira ebbali baaluzimba nga lulina engoye enjeru okwetoloola yonna yonna square yalinga bit rectangular naye nga batatikayo engoye enjeru nga zisimbiddwa ku miti egyakasya nga gibikiddwako nga gitudde mu bensons eza silver ne bronze okusinziira ku kifo wezaali naye wuliriza wano ng'oyingira mu lusiisira wasanga ng'olugoye olugoye luno lwali kuleddwa mu ngoye kala satu nya oba engoye ezaakola omulyango guno ezaali kala nya omusumba engoye ezaakola omulyango tuguyita omulyango tugiyita oba wankaaki okola omulyango oguyingira mu lusiisira zaali kala nyesooka kala enjeru etegeeza obutukuvu bwa Katonda ekyokubiri kwaliko kala
eya blue, sky blue, etegeza heavenly and eternal. Kitegeza nti byamuguru atoyo oyagenda okubabeerera omulyanko kale kankyankuyemako kitegeeza toyagenda obabeerera omulyanko egenda kuba mutukuvu white talina kibi ekyokubiri agenda kuba heavenly origin asibuka muguru sky blue tambula bulungi enkyala nga kuliko kala eya purple kitegeeza nti ava mu bufuzi ali royal ye king is a prince njala ampuliriza tutambule bulungi tutube nga tutegeera olusiisira luno abasobole banyabo mukama waffe ebazibwe olusiisira luno ŋŋambye nga luliko kala eya purple etegeeza loyalty mulangira mufuzi bayibuli emwongerako mu isaaya mwera nti obufuzi bwoyo tebulikolaki tebuligwao is a prince of peace bayibuli eyogera neŋŋamba nti kale endala yali myufu red kitegeeza by his blood he will open the gate n'omusaayi gwe aliggulirawo bonna abaagala okuyingira omulabirizi otemyetemye ekintu kino wewaawo kyakigenda maasoeiundiziggulawo emirundi mingi mbadde nga mpulira kigambo kino tulina olusiisira egindi tulina olusiisira egindi tugenda mu lusiisira egindi buno budde bwa lusiisira naye kati otandika ekinyusi ntandisa nti kati tuli ku lusiisira tetunayingira eri tukyali eno enebwerujoli olusiisira nkugambye baluzimba nga luliko engoye ezibugiridde kyekigambo ekyoluganda ezibugiridde ziri ebweru ezibugiridde engoye ezo nga njeru kitegeeza nti ekifo mwogenda is a holy place kitukuvu kitukuvu nakituulamu mutukuvu mutukuvu ekifo mwogenda kitukuvu nakituulamu mutukuvu naye okukiyingira yesu ayogera atya ayogera ebigambo bino mu yokaana essula ekumi olunyira omwenda agamba ebigambo naga nti I am the gate nze mulyango ekiwulidde bulungi tusome oyinza okugaa nti nsumba ebintu bijjebwa basebone bannyabo tugambye yokaana essula kumi nyolomwenda waliwo abaoluganda bangamba nti tebyandikibwambiddengamu kuwakiri emirundi esatu baba tebabiwulidde yokaana essula kumi olunyiriri olw'omwenda bagambye bwe bati yesu n'agamba nti I am the gate whoever enters through me will be saved okawulidda agambye kuyingira kuyita mwani muye ayingira ayita muye yakolaki yalokolebwa obadde muwuliriza mulungi agambye nze mulyango ayita munze yekka yalirokolebwa basebone banyabo obulokozi tebuli mu kanisa kimu osabira obulokozi tebuli mu ddiini kimwe bakuzaalira oba mwe babatirizibwa obulokozi buli mu yesu era mu yokaana essula 14 olunyina omukaaga agamba ebigambo bino agambye I am the way nze kkubo nze mulyango kati tukyali ku mulyango guno sebo sinagenda wala omulyango nakugambye gwakolebwa engoye za kala mmeka nya esooka njeru yokaana mu kizinga kya potiba alaba ebigambo bino mu heavenly sanctuary zino kala tujja kutuukayo naye olwaleero obudde sijja kubatwalayo mu kitabo kyakubikulirwa alaba ekala zino nga bwe tuziraba wano musa bwe zimulagiddwa kuba bino musa byakola wano abiraba bamugambye tojja kuzimba olusiisira okusinziira ku byolabye si byolowooza ku nteekateeka yange gye nnaakulaga eggulu lino ze liriimu kulowoozako
Eguli tutuja dike ndamu okusinzira kobebe batu somesa nedda. Tutuja dike ndamu okusinzira kukatonda chialagira ne chialaga. Odidemu dale chibuzo changu waluo. Waro mwanyi na zaumita prosi ya ambuza. Mm. Na gantia oyo muna dini nyera mbuli ingiri katonderali kwa atibu wakari ingiri guru. Basema nebanyabo, eguru lino njaga la tulitegele. Teliri yiko ganti buli muntu asabe mu dini ye. Mwishibide bulu? Mm. Kubanga Musa bandi mugamite abantu baleke buli omu asabe nga bwayagala. Bali maliri zandi balabirei. Neba mugambi enti genda ozimbolu sisira. Abantu bonna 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 bategeere engeri gye bananti gye banajjanga gyenti. Abanajjanga abaagala okujja gyenti. Era Bayibuli egambye nti abaana ba Isirayiri bwe balusiisira bwe lwamala okuzimbibwa bazimba okwetooloola olusiisira ebika bisatu mu mambuka, ebika bisatu maserengeta, ebika bisatu muvanjuba. Abikabi satu obugwanjuba abasemberera ngolusisira ye yali aloni ne baganda babechikache ekyabalevi bebasemberera olusisira basemberera banyabo naye buli muntu nga kirizibwa okuyingira okuyita mu mulyango guno naye yajjanga nakye bwe yayingira nga bwati nga tanaba nakuteeka kigere mu maaso yatomeranga ekyoto olta. Olutaali eno gye yasisinkananga basebo ne bannyabo esimbolizinga eraga oba eraga omusaalaba gwa Mukama waffe. Tewali asobola kutwala kigere munda mu watukuvu wa Mukama nga tayise ku musaalaba. Ffe tuba tumanyi nti buli omu anaayita gy'anaayita naye tosobola. Echoto olwa kubanga kate ni boti nga kuchoto kuoli it symbolizing omusalaba ha it symbolizing omusalaba. Echoto kino chakolebwa mu chuma ekiyitibwa bronze chikomo mu Luganda tujja kino nya kama yebazwe nyo bronze obe chuma ekiyekyo chuma kiyitibwa bronze echara chakolebwa mumiti ejitwe ja kasia. Bronze kitegeza kiraga obuwononye the sinfulness of man obuwononye bw'omuntu. Akasia wo muti ogwa kasia kutegeza humanity temporal living to muntu siwa kubawo mirembe na mirembe olw'okuba mu ki mwononye omuntu wa kiseera kwa kiseera. Humanity, akasia, kati gwa wandika, omutio gwa akasia, gutegeza obuntu bw'omuntu. Bronze, etegeza, tudeyo mkubikulia, mkuvaa esuli abili mwomukaga. Tuinza kuwa tuangweko mangu, kuvaa esuli abili mwomukaga. Musasire, chani bade chinyuma nyo, nga bifana nyibino. Mubira bako neimba subizanti tujja kusobola kukola kyo ne kisoboka okubibaleetera mu programu ya Feddako amanya Bishop Robert James Kakande from Life Christian Center ne mnange omukadde Paul Bwogi tubatuusaako ebyama ebyolusiisira lwa Katonda agambye bwati nti make the tabernacle with 10 one day mukuva kusula ya abiri bw'omukaaga nawa. Now, what you see, sir, but now, Colibwa. Come, I ever sweet. I mean, when you mention your day, colors is now called Olujo Luvere, a Gambian Murinokuna make the low loops of blue material along the edge of the end of the curtain. Abanaga colors is now called Mutunga Ingira, Waliwo Waita. Ewakatonda tebamalaga linyirira yo ninengeri gye mpulira nabagandi njaka jakutuuka atatuuka basebo ne banyabo wakatonda waliwe kubo limulyoka olusisira luno lukoleddwa nga lulina only one entry point lulyeri yo nayo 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 nayo
era wetoro dwebike 12 byabana ba Isiraeli nengo muryango ayagano kuyingira mu rusisira ojawano ajawano soseri eliyo nayo sibya kuvotola tewali panya emitibe jansimbibwanga jakakasibwanga tewali muntu asobola ji kujiwa gurura wanseno okuyita bate kukola mukwesese okugamatize kangwe kava wanseno mpitemu nedda buli muntu yayingira nga mu lusisira luno yalina ngo kuyita mulyango wajjanga no yita mulyango guno tugambye nti guliko colors nya eziraga nti omuntu oyo aliba gulira oluggi aliva mugulu. Yesu ayogera n'agamba Nikodemu n'amugamba ebigambo bino mu Yokaane essuula ey'okusatu n'amugamba nti bwe mba njogera nammwe eby'oku nsi kuno temusobola bitegana ne bwe nnaayogera nammwe eby'omu ggulu olwo munaakola mutya. Yokaana bwe yali ng'ayogera ayogera ebigambo bino mbalwa Yokaana enjiri ya Yokaana basebo nabanya bakatuddukeyo agamba twogera ku Yesu olusisira luno gwe lwogerako olusisira luno tulina bulala gwe lunyonnyola Yesu. Kati abatume baategeera tabanakulo gye yali ayogerako okuyuza bwe yabannyonnyola olusisira luno bakabaka bategeera nti kye kino kyali ategeeza ye yaliye era nange nkifuna kati nti kyoyogeddeko nti endagaano empya ennyonnyola bulungi endagaano enkadde tosobola kugamba nti ogitekedde ejakutana yakugjayo obusitole bwa Samusoni nabwaduni Dawudi n'akuba Goliyasi ojja kubeera naye bw'oba onoogenda ebuziba bw'okutegeera endagaano empya endagaano enkadde twate endagaano empya olabe abaatuula ku bigere bya Yesu mu nnaku 40 biki bye yababikkulira kubanga kati kyendaba nti n'olusiisira luno lwonna n'omulyango gw'oyogerako kisonga ku Yesu buli kimu tugenda genda mpolampola buli kimu ekiri mu lusisira luno kisonga ku Yesu obulamu bwe obuweereza bwe okufa kwe n'okuzuukira kwe na kiki kyakola mu kiseera kino mu ggulu gyali tugembye Yokaana emu olunyiriri olwokuna kansomebwe Yokaana emu olunyiriri kumi n'ennya agambye nti ekigambo the word became flesh and made his dwelling among us te ekigambo nekyambala omubiri nekijja kitutuulamu wakati jjukira olusiisira luli lulina kuba wakati awo mu Yokaana kigambye kitya Yokaana agambye emu 14 nti ekigambo kiri ekyaliwo olubereberye kyambadde omubiri kyayambala omubiri nekijja kituula mu makati gaffe agambye mu kuva 25:8 nti banzimbire olusiisira nzije ntuule mu makati gaabwe kakati ne Maliyamu malayika bw'amugamba amugamba nti ojja kuba olubuto ojja kuzaala omwana wa bulenzi omwana oyo aliyitibwa omwana w'oyo ali waggulu ennyo ky'omutumanga erinnya Yesu Yesuwa ekitegeeza nti Katonda alokola oba oyo alirokola abantu be okuva mu bibi byabwe puroguraamu y'okulokola Katonda wuuno aginnyonnyola abaana ba Isirayiri okuyita mu lusiisira nti bwe muba munaava mu nsi gye nnabagobera nga munaava mu nsi gye nnabagobera olw'ebibi nga munaakomawo gye ndi waliwo omulyango gumu ogw'okuyitamu si kusaatuuka bali temujja saatuukira gye mwagala waliwo omulyango gumu ogw'okuyitamu omulyango guno gwe gw'oyo alijja alibeera bw'ati aliba mutukuvu ekyokubiri alisibuka mu ggulu Mika amwogerako n'agamba nti oyo ye mukadde owedda the ancient of days Omukadde owedda. Ekyokuna nti aliba kabaka. Originizize Caesar bukopi. aliba royal.
aliba mufuzi aliba mufuzi echera nomusaikwe muli gulirwao ula chinjogere chavudade wali na agama nti yegwe mulyango akati ndo ulira Yokana ayogere ebigambo bino Yokana 17 atugamba bwatu Olukumi na munana kansi nyangwe mamba. Nisemo ni banyabu waganda bange. Awanga ntinzira mwebio andikwa. Yokana emu kumi na munana. Ntintira ukubidu kamangu. Nemutabitegeda. Nti no one has ever seen God. Tewali no omu yali arabye katonda. Katongega loka kwate bulungi. But the one and only son. Who is himself God. And is the closest relationship with the father. Has made him known. Tewali yali alabye ku Katonda naye omwana alina oluse olumu ne kitaawe azze gye tuli okumutumanyisa Yesu azze gye tuli okutumanyisa eby'eggulu kati eby'eggulu biri Musa abiraba ku lusozi Bamu ganti gendo obizikole graphically. Mubifaranyi. Webali banomu oyewo kubikuli. Webali bitegeira. Ntioku yingire eri Katonda. Waliwe kubochi. Limu. Limu. Ate kubelio. Siri abulichi ntucho. Natoli zimbi sabulichi oyagala. Tole tachikabuti chono otekao. Achuli dabuloji. Ole. Tojia kujago ine chuchocho yamba de mubulago gami chijia kuisao. Nenda. Waliwe kubo limu, e kubelio, ngaliita, simu chintichila la simu muti. Simu luazi, wangula mumuntu. Ato mumuntu oyo, tasiri se, buwazeje tuli atubuli de. Mwiyokana kumi muenda agambi, tinze muliango. Nagamba Yokana 14 nagamba I am the way I am the life I am the truth nze kubo nze bulamu nze mazima Yesu yatukola bulungi nti byonna ebyali byetaagisa ffe tumanye yabireka byanjadde yabitumanyisa nabitumanyisa ngamye tuwe wayingira nga kasitaba kubanga kateni wote wasanga nga we short ekyoto kino nkunyonyo de kyazimbibwa kyakolebwanga ekyuma bakituba minro ya bronze nga kizimbibwa ku miti eja kasia kasia kutegezeza kitegeza abantu nti abantu abave bwerwe no bononyi bakola ki bononyi bononyi Bible gamba mbalumye sura ya 3 nyara 23 neganti mwefe natwayo nona Yetutayinza okutuuka mu kitiibwa kya Katonda. Tetusobola kuyingira kitiibwa kya Katonda. Lwaki? Kubanga ffenna twayonoona. Kakati engeri yokka okuyita okutuuka kugenda eri Katonda tulina okuyita wano. Wano wakiki ekyakolebwanga ku kyoto kino. Omuntu yajjanga n'ekiweebwayo kye eky'okutangirira ekibi kye. Yajjanga n'ekiweebwayo eky'okutangirira ekibiikyo ku kyoto kino kwagendangako ebiweebwayo byambalanga 3-4 kusooka kwaweebwangayo ekiweebwayo ekyokebwa ekiramba burnt offering kitegeeza okweewaayo total surrender omuntu ayita wano ayina okubanga yeewereddeyo ddala eri Katonda ekyokubiri bawangayo ekiweebwayo kya fellowship offering Oba peace offering. Ekitegeeza nti okirizo okutabagana ne kano kitegeeza obadde mulabe. Ekyemirembe. Obadde muki? Obadde mulabe jali. Obadde mulabe, obadde rebo. Oze mu peace terms kati. Okay. Byonna bikolerwa wano ku kyoto. Bikolerwa ludda. Wano woyita wano. Ku kyoto wano. Bayibuli egamba etya. Egamba mba Kolinso ekyokubiri sura ya 5 17. Nti Katonda yali mu Kristo Yesu ku musalaba. Nga tabaganye si wamu naye. Nga tabalidde bantu butali butuukirivu bwabwe. Kuki? Ku musalaba we wali okutabagana. Ku kyoto kino we wali peacemaking.
Tosobola kuyitawo nga tutabaganye. Tosobola kuyitawo ng'ekibicho tekitangiriddwa kitegeeza nti omuntu yawanga ekiweebwayo ekya sin offering. Tewayitanga ombukana gwera mweyo. Tomala atwina woyitawo ki? Olwayiranga bw'oti kyali kyalinga kimalayo omulyango. Olwasuulanga ekigere munda nga ku kyoto kw'oli. Tojja kibuuka. Tojja kidaivinga. Kimaze yona. Kitegeeza nti awo wennyini walinanga okukola ekyali kiteekwa okukolebwa. Ekisooka walina okwewaayo. Salenda. Toto salenda. Kitegeeza burnt offering. We none wewaayo wenna. Ekirala walina okuwaayo ekiweebwayo eky'emirembe. Peace offering. Kitegeeza obadde mulabe ebweru gy'obadde oli, obadde olwanagala ne Katonda, kakati okomyewo ze mutabagane nani? Ne Katonda. Ne Katonda. Ekirala Katonda, Bible egambye nti Katonda ku musaalaba we wali entabaga. We wali entabiro. We wali okutabaganya. Tolina ngeri gy'ogenda kutabagana ne Katonda ng'obuuse omusaalaba. Yesu ye yatutabaganya ne Kitaffe. Yesu ye yaggyawo ejjigi ery'obulabe eryatwawulanga ne Katonda. Okutabagana ne Mukama tekulimu mulala. Bayibuli kyevudde egamba mutemiseewo ekisooka essula ey'okubiri oluvannyuma lw'okusookusatu. N'egamba nti waliwo Katonda omu. N'omutabaganya w'abantu ne Katonda omuntu omu Yesu eyaweebwayo okubeera omutango olw'obutali butukuvu abaana b'abantu. Kiki ekimutabaganyisa ne Katonda? Yawaayo omutango. Ekyoto kino ekisooka omuliro gwakyo tegwanzikiranga. Mpuliddemu abooluganda bangi nga basomesa omuliro guno nga gulinga ogutegeeza okusaba. Nedda, theologically gutegeeza judgment ya Katonda eri ekibi eri constant. It uncompromised. Fetuba denga tugenda kuchoto. Fetuba denga tugenda kuchoto. Choto chine chisoka. Kusabi chidja kubaye chela. Ne chine chisoka chingira mnusisira. Omuliro nguta zikira. Gutegeza. Chobusungo wa Katonda. Elie chibi. Bute kwa kutangiridwa. Okusobolo kuyitawo. Osoka kubutangirira. Otekwa kubutangirira. Otekwa okuwaayo ekiweebwayo. Ekiweebwayo kino kyaggyibwanga ebweru from the profane to the sacred. Kyaggyibwanga mubi tali bitukuvu. Nekijja kijja ku kyoto. Nekifuuka ekitukuvu ekikkirizibwa. Bwe kyakkirizibwanga naawe n'okkirizibwa. Tukyali ku kyoto obudde butuleka budduka. Basibo ne bannyabo njagadde obategeeza nti Katonda yalaga Musa pulaani y'engeri gy'alirokolamu abantu n'engeri abantu gye balidda gy'ali. Kubanga mu lubereberye amaze otulaga nti bw'agoba Adamu lusuku oluggi oluyingira mu ggulu yaluggala. Era mu bifaananyi bye tujja okulaba mu bibi ku nsiisira enzigi zino zaaliko ebifaananyi by'abakerubi olusiisira oluyingira mu holy place awatukuvu atukuvu olugendo okuyingira mu watukuvu ako kuba katugudde ku kateni esooka tujja kugenda ku kateni eyokubiri ate ne ku kateni eri erimunda tujja kitegeera. Kati njala kutegeeza kwaliko bamalayika amakulu g'ekigambo ekyo nti ekifo atuula erimunda is holy mutukuvu. Ate tebamalaga yingirayo. Ekkubo eriyingirayo yali gala. He sealed it. Waliwo omuntu omu yekka asobola okutukubira ekkubo eritutuuse eri omuntu oli atudde mu watukuvu. Ye Yesu. Basibo ne bannyabo, olusiisira lwa Katonda tulabye nti ekyoto kino kwaweebwangayo ebiweebwayo mbinnyonnyodde. Tujja kubisoma byokka separately maseyo ne bw'oba oyagala ojja kusoma ekitabo ky'Abaleevi okuva ku ssula esooka tuba ku ssula ey'omukaaga. Ojja kuba osoma different types of sacrifices ezaweebwangayo. Emu ku yo waweengayo burnt or whole burnt offering, waberangayo peace offering, waberawo meal offering, byonna byonna byaweebwangayo, ne waberawo sin offering eweebwayo. Naye basebo ne bannyabo, olusiisira luno ng'omuntu ayingidde, tumaze okumulaba ayingidde, ekigere kye kiyingidde nga tasobola kusukka musaalaba.
tasobola kusuka omusaayi. Kyalinga kimwetaagisa omusaayi. Wano bwe yawangayo ente ye oba embuzi oba endiga oba kamukuukulu ku baavu, Kabona bwe yasalanga yalembekanga omusaayi n'addira akeeyo ke bayita hyssop n'amaasiro oyo aleese ekiweebwayo. Yalembekanga omusaayi gw'ekiweebwayo ky'oleese n'alyoka agumansira gwe. N'agumansira gwe kyo kimu, n'agumansira ku kyoto ekigenda okwokebwako ekiweebwayo kyo. Lwaki yagumansiranga ku kyoto? Kubanga ekiwe ekyoto nakyo kiraga ekibi kyo, nti ekibi kyo kigenda kutangirirwa. It's going to be atoned. Kigenda kutangirirwa ku kyoto kuno kwamansira omusaayi, amansira ko omusaayi. Ekyoto kino kyaliko obuyembe buna, eri neri neno. Obuyembe buno bwalinga butegeeza boundaries, ensalo Katonda ze yateekawo. Ezi bw'ojyeno mu nsalo ze oba otuuse mu watukuvu oba ofuuti okkirizibwa. Kale kiweebwayo bwe kyasalibwanga ne kiteekebwawo n'okyokebwe ne kikkirizibwa, Kabona yakumansirangako omusaayi. Amakulu g'ekigambo kino nti gw'oli wano gw'oli ku kyoto. Kati bakwokya ekibi kyo kyokebwa. Nolwekyo basebo ne banyabo, obudde butuleka, njagadde tutegere ebigambo bino. Katonda waffe atulaze nti teriiyo ngeri ndala gye tuyinza kutuuka mu maaso ge okujjako nga tuyise mu mulyango, ate si ekyo kyokka, ate nga tukkiriza saddaaka Yesu gye yawaayo olw'obutali butuukirivu bwaffe. Omulabirizi, nga bulijjo kabeera kadde, ekyamazima ddala nti akadde ke katukwata, naye nga ebigambo bibadde bikyawooma. Ono gwe mulaba ye mulabirizi oba James Kakande okuva ku Gayaza Revolution Center Church esangibwali eka Abanyoro. Ebisinga obungi tujja kubyoga. Naye omulabirizi, akaseera kano ketusigazza katono ddala, mbadde nsaba waliwo agamba nti ebigambo bino abitegedde naye ng'ayagala okweyawulira Yesu okubeera omulokozi we. Tukozesa eddakiika bbiri zino. Anywezezza ensonga enkulu ennyo, ne ntegeeza nti Katonda mu baana ba Isirayiri yabannyonnyola nti oba obulabe obwabeerawo wakati we n'abantu bwaleetebwa ekibi, era abantu tasobola kubakkiriza kumusemberera okutuusa ng'ekibi kiyina kye kikoleddwako. Kituufu. Era n'abagamba mukuva mu kitabo eky'Abaleevi essula 10:11 nti awatali kuyiwa musaayi tekisoboka ekibi kyammwe okutangirirwa. Era n'abalaga nti omuntu okusemberera kugenda ng'amusemberera alina okukakasa nti ayise ku musaalaba omusaayi ogwatalina musango we gwayiikira. Bayibuli egambye nti ye atalina kibi yafuuka ekibi ku lwaffe tyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. Tolina ngeri gy'ogenda genda mu ggulu. Abakulu ne bwe bali ambala amatanvuwa ne babeera 10 ku ntaanaayo, essaala yaabwe teriwulirwa. Ekikolwa ky'olina okukola olwaleero gwe kwe kukkiriza okuyingira mu mulyango. Agambye mu Yokaana 10:9 nti nze mulyango, ayingira mu nze y'alirokoka. Yesu gwe mulyango. Osobola okuggulawo obulamu olunaku olwaleero n'okkiriza Yesu oyingire mu mulyango guno Katonda gwe yatutekera. Basebo ne banyabo teriiyo kuddala. Waliwo enkola egenze eyanjala ennyo nti buli muntu asabe mu ddiini ye, buli muntu genda mu ddiini, naye eddiini terina gyegenda kutwala. Waliwo omulyango gumu ogutwala abantu mu ggulu, ye Yesu. Kikyamuleeta. Senga waliwo engeri endala abantu gye balina okuyitamu, tewaliwo nsonga lwaki Katonda yali awaayo omwana we okujja okufa okufuuka ensonyi n'okubonaabona okw'enjawulo, naye kikyabaawo kubanga tewaaliwo ngeri ndala. Engeri eri emu kwe kuyita mu Yesu osobole okutuuka mu bulamu obutagoba. Njagala tusabe wamu nawe awulidde ebigambo bino. Tukyali mu kunyonnyola tabanaakulo n'amakulu agagirimu, buli kintu kyonna ekyali mu tabanaakulo, engeri gyekyali kikwata ku bulamu n'obuweereza bwa Mukama waffe Yesu. Osobola okwogera ebigambo bino nga bayagala Yesu ayingire mu bulamu bwo.
IS. IS. Mpuli debi gambo bino. Mpuli debi gambo bino. Nga gwe wajja munsi. Nga gwe wajja munsi. Otubeerere kubo. Otubeerere kubo. Erituzeri Katonda. Erituzeri Katonda. Eranga gwe sadaka. Eranga gwe sadaka. Emwe ya webwayo. Emwe ya webwayo. Eyasimibwa. Eyasimibwa. Olokutangirira. Olokutangirira. Ebibi by'abana b'abantu. Ebibi by'abana b'abantu. Nkukkiriza okuyingira mutima gwange. Nkukkiriza okuyingira mutima gwange. Sonyiwe ebibi byange. Sonyiwe ebibi byange. Nkyusa ayi mukama. Nkyusa ayi mukama. Mpandike erinnya lyange. Mpandike erinnya lyange. Mukitabo eky'obulamu. Mukitabo eky'obulamu. Nakamwa kange njatwa nakamwa kange tindokose bwoyo gede bigambe byo kuva kutobo yo mtimago Katonda ali wa mnawe Katonda uli dokusaba ko kiriza ni mkama kuchisizo na kulwalero nonye kanisa ya abantu ababulire injili ya mazima ya balukole ogendo sumbibwe olelebwe oyigirizibwe osole na watu kuweleza Katonda mukama abampero mukisa amina omulabirizi tweyanzege ekyamazima ddala wanti tugenda kusukkawo naye twagala okwebaza abantu mwenna ababadde bagoberera tetusobodde kukwata masimu amasimu tujja gakwata katusooke tuleke omulabirizi asooka asomesa ensonga eno tugitegeere bulungi n'oluvannyuma ebuuze tujja bibuuza ababaddeko mwenna twagala okubeebaza abafisa akaseera akalinga kano buli lwa Sande ne muga tujja kubeera nka ku Gugude TV pulogulaamu okumanya geemaanyi njagala okutumirako abantu b'enju yange mwenna abataddeko okulaba mukama abatuwe kimusinga okwetaaga mubere bulungi.